Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Olwaleero njagala tutunuulire ssente ezo wamu n'emmese. Tulaba emmese zaaziruma. Kiva ku ki emmese okuluma ssente? Era lwaki emmese eruma ssente? Njagadde okubeera nga tutunuulira ekisookera ddala, gwe bw'olaba ng'emmese etandise okukulumira ebintu byo eby'omugaso, kati nga ssente ng'ezo n'ezoonoona, ebiseera ebisinga erina ky'eranga ekigenda okukutuukako obudde bwonna. Jjukira emmese ezo zitambuliramu emyoyo egitali mirungi, gitambuliramu okugeza emyoyo egyo egy'okufiiriza, omwoyo ogwo ne gubeera nga gukufiiriza bufiiriza, kwegamba ebibyo ne bibeera nga biggwawo buggwi. Aha, emmese etambuliramu nnyo omwoyo ogwo ogw'okufiiriza. Ekirala, emmese ezo zibika, ziranga ekiba kigenda okutuukako obudde bwonna ekitali kirungi. Emmese ezo si nnungi n'omulundi n'ogumu, naddala nga zitandise okukuliira ebintu byo eby'omugaso. Emmese zino, emmese esobola okujja mu nnyumba oba zisobola okujja mu nnyumba ne zibeera mpitirivu, beera nga weeraliikirira. Era emmese ezo kikulu nnyo, oteekeddwa ozirwanyisa zibeere nga ziva mu nnyumba omwo, zirwanyise. Emmese esobola okuyingira mu keesi netandika okwonoona engoye zo ennungi ezikyala, n'ezirumaaluma n'ezoonoona. Oba esobola okuyingira ewantu w'otereka ssente zo, n'erondamu ssente zokka zokka ennene, n'egirumaaluma n'egirumaaluma. Ebiseera ebisinga ebeeramu ekyo eky'okukufiiriza, ebeera ekufiiriza, ebeera eyagala odde emabega olw'ensonga nti zitambuliramu omwoyo ogwo ogutali mulungi. N'olwekyo emmese ezo mbi nnyo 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 bwe zitandika okukulira ebintu byo, naddala eby'omugaso. Kati nga bw'olaba bwe zaalumaluma ssente ezo, zitambuliramu omwoyo omubi ogwo ogufiiriza, oguzza emabega. Emmese ezo bw'olaba nga zikulumbye, kye nkusaba beera ng'ozirwanyisa. Kyekyo kye njagadde okubeera nga mbabuulira. Kambe WhatsApp namba yange, osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 1. Yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba, mugende mu maaso nogyegattako, mbeere bulungi, mweraba.